With Damuelio. Jesus, Jesus. Natuukira ewaka bansenene senene zo tuzirya twagala naye maama musajja wabuvuyo naye abaana balinzi muli basiru nnyo barakallahu fiku ndaye bannanga weddamu ebyo kyajo nkulu nga nenda kuswala bannanga Ojiro le gogo ogutwe. Sobola kuvaawo. Mkawedde mu. Kusala mu bintu ekisiru. Yesami lilagu. Wano. Muni. Sirika nokusirika obusiru obukuli. Nga kiyesa. Kagaro ofe. Ofe. Ndigendi ndishi. Ani kwamanya ko ndeka kaka. Wanji? Ezo ziba mboko! Ezo ziba mboko! Ezo mboko! Muzibuku fa Ssentebe musajja wabuvuyo Weno musajja we gali ojo tabala ne gali Ojitomeza nabadda tujja kusa mukuti ya tata Nabadda onyirira Nyabo tondaga tondaga kubandi kwa kugoti na mama ati chichi kibi tu byanta buseko chichi chiamani chichi chichi afira kati kunyonyura chingera bora necha bambi boina boizo kunyamba wali wamwa boina boizo kunyamba nyamba mganda wanga olimaze emirimu ah maguru mpuli kategavawo chiamani Chiamani, mulusuku lwange tebakulira mu bintu ebyo. Simanyi ndowooza nsenene. Tebakulira mu bintu ebyo. Ndowooza nsenene. Wanji? Ndira mulusuku lwange. Naye? Saba kunyamba galiwango naye ebyo sirimu. Sina kyakukolera solution eriwo simanyi. Naye? Tuna naye nyamba. Chiamani, kati tugenda kukula tutya mazima ga Katonda mu ggulu. Galiwango, bambi yiya. Bani? Nyambo yiye, nyambo yiye. Kanda benda kuswala. Kati wali dense nene na wali jira. Nange, tugenda kufa. Sikira banga, sidira nsene. Wano wepula ga, tugenda kufa. Nswate, nswate, nswate. Benda kuswala njuku mwa. Baka kati. Hey. Chiamani. Eh kiriwo che kiriwo nze kasitoba ngati era ngenda ko chayo ngazizo kubawe sikuo chayo ngazizo toge tavawo umsaje omburu ogenda kunyenda ngenda kuocha ogenda kumbo okucheya bonku banga ndio kavawo ngovawo ndabara dala nedda cheya terera buterezi ate nku sikuba olawo nkube eno kabira oyambu Enda kumanina